webale ssebo, webale taata, webale Yesu. Webale ssebo, tubuyaanire tutuuse mu kubeerawo kwa ssebo. Webale tuze kwekweka mu lwazi mmanya ng'omwana omutukuvu twaniriza ekisa n'obulungi bw'essebo. Tubuyaana nga tujja nga tunoonya olwazi. Webale Yesu. Mazima. Mazirangolekane. Webale ssebo. Mpekane sija. Webale kabaka nanyini kisa osaanidde. Twekute ku lwazi Yesu. Tuwangule emirembe amiina. Yita nti omugambe nti munekute ku lwazi Yesu. Yaniriza olwazi mukwano gwange. Olwazi olwedda nedda mu maanyi. Wewekweka. Weunyweza n'okwata. Mugambe ssebo nziza olw'ekisa kye ssebo. Webale gwe kagaba bulamu. Nange nekute ku ssebo. Yaniriza ekisa kya Kristo mugambe nange mpangule. Webale Yesu. Buyana. Webale omwoyo omutukuvu tuggulayo emmeeme zaffe gy'oli. Nga tugamba osaanidde emirembe amiina. Webale Yesu omwana wa Katonda omulamu ssebo. Okikoze akaseera kekana kalungi. Nga tuyimba nti lwazi lwaffe. Lwazi. Mugambe nti lwazi sitidde. Webale. Lwazi lwangolekane. Kowola olwazi olwedda nedda. Omugambe nti nkutte sitidde. Nekute ku lwazi. Yaniriza ekisa ky'olwazi. Wekwate ku lwazi gw'asiibye asobeddwa. Wekwate ku lwazi onoowangula ekiro kya leero mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Wulira ng'oyatula ebipya, olunaku lupya, ekisa kipya, akawungeezi kapya, omwoyo akikoze. Webale Yesu. Nekute ku lwazi. Kristo mpangule byonna ebinnuma. Yaniriza oyo. Mwanirize olwazi lwolwo. Yaniriza olwazi Masekatiigo. Webale Yesu, webale Yesu, osaanidde lwazi lwaffe. Olwazi mwe twekwese ssebo. Ne tuwona endwadde ne tusumululwa. We twekutte ne tutibula. Mugambe Yesu webale. Saasira ekiro kya leero neekwatire ddala nywere. Wabeewo omukazi n'omusajja oyo yaniriza olwazi. Wabeewo omusajja oyo yaniriza olwazi. Wabeewo omukazi ayaniriza olwazi ku ye. Amugambe tata akutte nywedde. Oli wa kitiibwa osaanidde lwazi lwange. Yaniriza. Ekigenda okuwanguza kwata ku lwazi. Kati dduka mbiro. Mugambe ayi olwazi. Olwedda nedda. Emirembe gyonna wobadde wakyo ate oli ate olibeerawo emirembe amiina. Wekwate nekwate tutuuke mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Yaniriza ekisa ky'olwazi Yesu. Yaniriza ekisa ky'olwazi Yesu. Ekiro kya leero wulya nga weewaayo mu njawulo nga bekise olwazi. Yaniriza ekisa ky'olwazi. Yaniriza olwazi olukumi, olukuwembejja, olukuwadde ekyokulya, olukuwadde ekyokunywa. Mugambe lwazi. Aha. Yeebazibwa olwazi olukumi, olukuwadde ekyokulya ekyokunywa, olukuwadde obukuumi. Yaniriza olwazi mwana wa maama. Webale Yesu, webale omwoyo omutukuvu. Twaniriza amanyi g'olwazi Yesu. Twaniriza ekisa kya Yesu Kristo. Mukama tukkirize tusaanire ku lwazi. Tukkirize totugobera bweru ekiro kya leero nga Bayiba Empire ssebo. Totugobera bweru ssebo nga Bayiba Empire Ministry ssebo. Olwazi lwaffe tukoowola tusinza. Mugambe ssebo olwazi lwange nkoowola nsinza. Yaniriza olwazi bwe weekutte. Olugjawo ebizibu, olugjawo okusoberwa. Olugjawo watali ssuubi ne wabeerawo essuubi. Ewabadde endwadde ne wabeerawo obulamu. Mugambe neekutte ssebo. Neekutte omwoyo omutukuvu neekutte. Mamira wano.
mamira obulamu bwange, mamira essuubi munze, mamira essuubi munze. Ayi Omwoyo Omutukuvu mamira muno, ayi Omwoyo Omutukuvu neekute, ayi lwazi lwange Yesu, ayi lwazi lwange Yesu, ekiro kya leero nkukoola, ayi olwazi lwange nkukoola, ayi olwazi lwange nkukoola, ayi olwazi lwange nkukoola, ayi olwazi lwange nkukoola Yesu, ayi olwazi lwange nkukoola, ekiro kya leero gwazuukiza abafu, ayi olwazi lwange nkukoola, bwe yazuukiza Laazaalo ssebo, nange nzize kuzuukira mu saaviisi eno, nange nzize kuzuukira mu saaviisi eno, nange nzize kuzuukira bwe yavaayo mu lunaku olwokusatu n'ozuukira ssebo, nange nzize nzuukire naawe ssebo, ayi Katonda omulungi omwesigwa, nzize nga mbuyana, nzize nga mbuyana, nzize nga mbuyana ssebo, nange nzize nga mbuyana ssebo, ebyange byali byafa bizuukire. Taata nzikiriza mu kubeerawo ssebo, awo wazuukirya ssebo, wazuukiriza Laazaalo ssebo, nange okola ebyewuunyo ssebo, ayi kabaka ssebo, nzikirizamu abo abazuukira olwaleero mu byenfuna mu bulamu ssebo, taata mu ddembe mu buwanguzi ssebo, nange nzize kuzuukira ssebo, taata watabadde emirembe wabeerewo emirembe, taata nzize kuzuukira ssebo, ewabadde okuyiganyizibwa wabeerewo okuwangula, ayi kabaka ssebo, nange neekutte ku lwazi nzuukire, nange neekutte ku lwazi ntuuke, nange neekutte ku lwazi nzuukire, ayi Omwoyo Omutukuvu neekutte ku lwazi nzuukire, ayi kabaka nyaniriza ekisa ky'okuzuukira olwaleero, olwazi olw'edda nedda kwekwekwe webale yaniriza ekisa, yaniriza obulungi bwa Kristo, mugambe neekutte, wabeewo omukazi eyeekwata ku lwazi olwaleero awangule, wabeewo omusajja eyeekwate ku lwazi olwaleero awangule. Buyana tuze tubuyana nga tunoonya lwazi lwa Yesu. Owali obuyanyeeko buyana, bw'oba tobuyanangako buyana, omugambe neekutte. Tewaliwo kisa nga kunoonya Kristo, nga kunoonya ggulu. Lwazi lwange oleetane. Wabeewo omukazi eyeekwata ku lwazi, wabeewo omusajja eyeekwata ku lwazi ekiro kya leero, mugambe neekutte ku lwazi dadi. Neekutte ku lwazi, neekutte ku lwazi Yesu, Yesu mpangule, weekwate ku lwazi olwaleero. Lwazi lwange oleetane. Wekwate nekwate, wekwate ku lwazi mwana nnyo, yaniriza ekisa ky'okukwata ku lwazi owangule, mugambe taata mpangule byonna ebinnuma, neekutte ku lwazi, neekutte ku lwazi, mugambe Yesu gwe lwazi wange, mugambe Yesu gwe lwazi wange, gwe mirembe gyange, gwe obuwanguzi wange, ayi Yesu neekutte ku lwazi, wekwate ku lwazi mikwano, wewekwakamu n'olaba eddembe, n'olaba obuwanguzi. Wekwate ku lwazi lunoonye, mugambe ezibusa emisinde ssebo. Lwazi lwange oleetane. Yaniriza ekisa ky'olwazi kubanga weekiri, yaniriza ekisa ekyo ky'okwatako n'otuuka kubanga biyinzika, bw'okwata ku lwazi otuuka. Essuubi ddamu mu lwazi, essuubi we liri mu lwazi liva mu ssuubi ebibeerawo, eribadde essuubi bigenda kubeerawo ku lwazi. Yesu essuubi we lyakugwamu Laazaalo bamuziika, naye olwazi lwamugjayo. Essuubi byonna ebadde byafa olwaleero bigenda kuvaayo, Laazaalo naye bamuziika, olwazi lwamugjayo. Ogenda kuwangula amagomba, ogenda kuwangula endwadde, ogenda kuwangula ebizibu, kubanga olina olwazi olutamanyi njazi, ye Yesu Kristo. Wenyeze neekutte ku lwazi, Yesu mpangule, mpangule taata, weekwate ku lwazi mukwano gwange. Olwazi lulimu obufumbo, olwazi lulimu abaana, olwazi lulimu eddembe, lulimu obulokozi, mulimu obugagga, mulimu emyaka. Weekwate ku lwazi, weekwate ku lwazi. Waliwo eddembe mu Kristo mu lwazi, kubanga ye lwazi. Kimala ekigambo kya Katonda ddagala. Yesu Kristo kikolo kiwonya, kijjanjaba. Mugambe taata nkowoola, ekiro kya leero nkowoola,
ayo Mwoyo Mutukuvu mambira ajjulawo wonna owa Lwazi. Waliwo ekisa mu Lwazi weetuli lwa Lwazi. Mwana gwe mukazi gwe woli lwa Lwazi, Janaati woli lwa Lwazi. Nannyanzi yaniriza Olwazi kubanga woli lwa Lwazi. Essuubi lyonna libaddamu kubanga biyinzikira ddala. Essuubi libaddamu kubanga biyinzika. Waliwo ekisa mu Lwazi. Waliwo ekisa mu Lwazi. Kubanga byonna biba bitutambula. Buli kimu oba okiwangula. Waliwo essuubi eddamu mu Lwazi. Weebale Yesu. Weebale Yesu. Weebale Yesu Lwazi lwange. Weebale Lwazi mugambe Yesu gwe Lwazi lwange. Gwe Lwazi lwange. Waliwo ekigambo nga bakiyita Lwazi olw'edda n'edda. Yoyo gw'oyagala, yoyo yakutuusa w'oli, yakuziza, yakuwadde emyaka egyo. Mbuyana, buyana. Ekiro kya leero buyana eri Kristo. Yonoonya. Owulidde, ensi etidde, naye bw'obeera mu Lwazi totya. Mbuyana. Weebale Yesu. Weebale Kabaka Ssebo. Bwe weekwata ku Lwazi ofumbirwa. Bwe weekwata ku Lwazi oyambala ebbeteri. Bwe weekwata ku Lwazi obala ku ddayi. Abamu bamuyita ddayi. Obala ku ddoola bwe weekwata ku Lwazi awonya. Ogenda kuwangula kubanga olina Olwazi Yesu. Mugambe neekutte gwe omuwonya, neekutte gwe omuwonya. Weekwate. Weekweke mu Lwazi Yesu. Togenda kutegeera bw'owonye. Omulwadde weekweke. Omulamu ng'olina ky'onoonya weekwate ku Lwazi. Weekwake mu Lwazi olw'edda n'edda. Olwazi lulimu by'oyagala, mulimu ettaka aligaba. Olwaleero buyana. Weekweke mu Lwazi. Wabeera omukazi n'omusajja ali mu kyaki ku ssaawa zino 3 ng'Omwoyo Mutukuvu asse, ng'Omwoyo Mutukuvu wali ku Bible Empire. Mugambe ssebo neekutte nywedde, neekutte. Weekwate my dear. Weekwate kyetwagala ekisuubizo kya Katonda kiri kimu. Kwekwata mu mazima, weekwate mu mazima. Byolaba byoli Lwazi. Empewo gy'ossa Lwazi. Engalo zo kuba Lwazi. Lwazi olwangoletani. Biyinzika mu Lwazi. Awonya asaasira agaba emyaka. Waliwo abakwagaliza okufa edda naye oli mulamu lwa kisa lwa Lwazi. Lwagamba nowe ono wange. Yes, weebale. Olwazi lutuusa kati lugaba bugagga, lugaba myaka. Kiraiminga mu Lwazi. Obufumbo, obuwanguzi. Ekisa kye kyennyini eky'Olwazi. Noonya. Weebale. Waliwo ekisa mu Lwazi. Waliwo ky'oyagala ekyatuuka. Ku Lazaalo. Olwaleero ozuukira mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu mu Lwazi. Atambula ekigambo kye kiba kiramu mu biseera ebyo we kijjidde. Olwaleero kigenda kuzuukiza abasajja n'abakazi financially, spiritual and physically. Olwaleero ozuukira olwayinza kulangirako ekigambo ky'okuzuukira. Mu situation yo yonna olina okuzuukira. Ekisawe kiri agamaze kuzuukira n'obulamu. Wogenda okuzuukira olwaleero tegekawo mugambe taata gwe Lwazi. Obufumbo bwange buzuukire. Lwazi, weekweke mu Lwazi. Yaniriza omwoyo akweka mu Lwazi. Mugambe neekutte. Ate nywedde sisaaga. Sidda mabega ngenda mu maaso neekutte. Ndi siriasi nnyo okuguna omulundi taata. Mpangula byonna ebinnumba ssebo neekutte ku Lwazi. Weebale Yesu, weebale Omwoyo Mutukuvu. Mugamba akuwanirye Lwazi. Ekiro kyakuzuukira nnyabo ssebo. Weekwate ku Lwazi tuzuukire. Nawe bakulabeko mu kyaki nga bagamba okuba na leero. Bakulabeko ng'oyingira ennyumba. Bakulabeko mu bizinesi.
bakulabe ng'oli landiroodi, bakulabe nga naawe osimba akago ng'ogamba kati nina 45. Webale Yesu. Webale Yesu eri abakazi n'abasajja bakulabeko ng'ogamba nti alokolera awunya. Olwazi lulokolera luwonya, weekwate ku lwazi. Ebyo byolabanga ebinene olwazi terubimanyi. Mugambe kubanga biyinzika. Tewaliwo mbeera ng'olina olwazi. Mukwano gwange tewaliwo mbeera ng'olina olwazi. Byonna biyinzika mu ye abikola. Yensonga lwaki atuwa amaanyi agayimirira buli lunaku. Mugambe Yesu. Waliwo ekisa, waliwo omukwano, waliwo ebiyinzika n'abikola. Mukwano gwange, waliwo bye twali tulaba edda kati nga biri kuffe. Kyolaba ekiri ku mulala kigenda kubaako bw'onokkiriza Kristo n'obimuteekamu n'omugamba nekutenywedde. Ne bikola bitya? Bisoboka. Bikola bitya? Bisoboka. Webale Yesu. Kyonna kyoyagala kiyinzika. Byonna biyinzika olwaleero. Biyinzika Yesu. Owulidde? Biyinzika ssebo nnyaba ebikuli mu mutwe nga biruddeyo munda kati biyinzika ng'obikwatako. Mugambe biyinzika taata. Webale ssebo lwazi lwange. Yes. Nkwaniriza mu kisa kino ekirungi nnyo ekyabiyinzika. Webale Yesu. Wangi. Webale Yesu kula abakazi n'abasajja abali mu church. Wangi. Aha. Webale kwa sharing nga biyinzika nnyabo. Olw'okukkiriza no sharing enjiri biyinzika. Asangula amaziga ne biyinzika. Nanawe oli makago. Nanawe zadde ku baana. Biyinzika mukwano gwange. Webale. Mugambe biyinzika taata. Biyinzika awonya asasira. Agaba omukisa bwe kubadde bayita ow'ekikolimu. Mugwoyina olutwe biyinzika nnyabo mukkirize. Waliwo ebiro ebigenda okutuuka ng'ogamba naye ezaani ali wano. Biyinzika Yesu. Mwekwate nnyabo ssebo. Waliwo ekiseera we kigenda okutuuka nga bagamba naye gundi yali wano, na gundi yali wano, na Kanjako yali wano, kyokka Shanita yali wano. Kalamaji yali wano Yesu nga byayinzika. Mugambe biyinzika olwaleero nzuukira. Yes. Biyinzika. Yes Lord, yes Lord. Gambo ya biyinza olwaleero akuzuukize no matter the situation. Ozuukira olwaleero mukwano. Buli mukazi n'omusajja ali wano olwaleero ozuukira mu mannya g'Omwoyo Omutukuvu. Ekisa ekyazuukiza Laazaalo olwali tuzokoola mu maanyi n'okukkiriza okwo. Bikola bitya? Aha. Yes. Takala natalemwa. Yes Lord. Yonalizika. Talemwa. Ne mukama wa. Oyinza Patrick webali. Wabagwe Patrick oyogereko. Mukambe Patrick omuyinza. Owe munda n'okungulussebo. Omuyinza Yesu wange. Wabagwe Patrick yokera. Bw'oba yina erinnya yokera mugambe nti Yesu obiyinza munze. Yesu webale Yesu owonye endwadde zange zonna. Webale ssebo. Webale. Mugambe byonna biyinzika munze. Biyinzika mu famire yange ssebo. Biyinzika mu bulamu bwange. Webale Yesu. Byonna biyinzika. Biyinzika muli eri omukazi n'omusajja ng'oli mulamu akuyinza. Mwebale.
byonna biyinzika olw'ekisa kye kubanga tewaliwo mbeera ya lubeerera, tewaliwo mbeera egenda kulemera mu bulamu bwa mukazi n'omusajja. Bannange tewaliwo kigenda kulemerawo ng'omwesize. Wali otya? Oli ludda wa wakaabaliyo. Yes Lord. Wamma webale omwoyo omutukuvu, webale ssebo, wangi ssebo. Tewaliwo mbeera ya lubeerera mulokole. Guma kwata nywera. Oh mama ssebo. Mama waliwo abakazi n'abasajja abandaba nga babaddeko okusige naye tewaliwo mbeera ya lubeerera. Kati balafu webale ssebo. Mama lwaki tosinza n'owulira nti waali? Lwaki tosinza n'omuganda naye mwoyo mutukuvu webale ssebo. Wulya gye nava. Wangi webale ssebo. Yes. Musabisi wakati muli. Oli musabisi wakati. Share to many people. Webale. Webale. Webale sabisi tata. Webale mwoyo mutukuvu. Wesige Mukama, wesige Mukama. Tewaliwo ya lubeerera gy'olimu olwaleero. Trust God. Kwaniriza mu service. Yes. Olwaleero gy'olina egenda leero mu linnya erya Yesu ozuukira mu balina emirembe abafumbirwa be balabako ekitangaala ky'obufumbo. Olwaleero Mukama akuteekako omunagiro gw'obugagga ogw'ekisa ogw'obulamu obulamu ogw'obuwanguzi. Webale saavisi Yesu. Tewaliwo mbeera ya lubeerera nnyabo ssebo. Ngamba gwantunuulidde. Tewaliwo mbeera ya lubeerera gy'olimu olwaleero ekya bujulizi. Laazaalo baamukaabira teyasigalayo Yesu bwe yajja. Mugambe nkwaniriza webale kujja mu Patrick. Oba gwe Patrick olina erinnya. Yes. Olwaleero kibeeko omukazi gwe kitomera kimubeeko bubi okitegeerere ddala nti wazuukira ku lunaku olwokusatu nga 28 2021 ogw'omusanvu. Kamoyina mugambe tewaliwo nnaku ya lubeerera ya Yesu. Bw'omwesiga mwesige. Webale omwoyo mutukuvu. Ayagala kumwesiga bwesiza akole ebyenjawulo. Webale ssebo. Nkola ntya? Ulya saavisi ery'abakazi n'abasajja babadde baweddemu amaanyi. Nga uli obwongo bwekutte ssebo. Taata kola ebikulu olwaleero. Ne bw'oba kuzira omwekwate mulwanyi wa ntalo. Obe omukazi olwaleero mwekwata. Owulidde? Aha. Webale Yesu. Webale omwoyo. Mukwase Katonda. Obe wali mukwase olwaleero. Tewaliwo amasiga g'olikaaba buli lunaku ng'okaaba. Yesu ng'omwekutte. Uli ogenda pano. Wulira!
olino nyabaseka ng'oli wali nawe okumbakumbaga ng'ogamba ati koze waliwo abakazi abagenda okumba naye ng'akumbisa mannyo mwangira naye kati nkimaze babale Yesu. Waliwo abagenda okumba mu kidala oba ng'ayingira ennyumba ng'agenda mu bizinesi ze naye nga tambuza mannyo yange kikubeko mukazi gwe kikubeko ssebo nyawo kikubeko ng'oyingira kikubeko mu linnya lya Yesu omugambe tewali nnaku yaluberera ng'oyingira ku mbagayo ng'okimba bukimbi ng'ogamba Yesu akikoze wuyo ng'omusongera n'abantu nga balowooza bamulaba naye nga gw'omulaba kubanga tewaliwo mbeera yaluberera mugambe tewaliwo yaluberera Yesu kabi omwesigwa tewaliwo kirala tewaliwo ekigenda kubeerawo nkikusabira kikubeko mukazi g'omusajja gwe olwaleero wonna mu linnya erya Yesu omwana Katonda omulamu we baakubika nga balina we baakubika tula ku Bible Empire obanga baakubikako ewantu nnyabo ssebo olwaleero tuuka tugenda kusaba ogenda kuzuukira tugenda kukkiriza oyo azuukiza agenda kuzuukiza mu maanyi nga baakubikako ako kalemerera obufumbo ebyo byagaana kaabukazibu olwaleero mu linnya erya Yesu bisoboka yazuukiza Laazaalo ulira Yesu kubanga tewaliwo mbeera yalubeerera njagala owulirize bulungi wavaawa y'oli wakati kyekyabaawo baka abantu bogatta kusambiisa no mu maanyi Katonda agenda bazuukiza mu linnya erya Yesu mwana wa Katonda omulamu mu mwana w'omu yekka olwaleero ozuukira financially mu makago gazuukira mwerago gwe badde balekawo nga buli relationship gy'ofuna yeefa noganeize na bwaki tolina kyewaba olwaleero ozuukira mu maanyi yes lwaki ffe tulemedde mu bupangisa ye lwaki tulwala nnyo olwaleero ozuukira mu obulamu ozuukira mu bakazi abalina omukisa mu basajja abalina omukisa abaliko ekisa kya Katonda tewali weesize Mukama olwaleero agenda kukola ebikulu by'amaanyi olwaleero yagamba nze kuzuukira n'obulamu akkiriza nze talifa alibeera mulamu emirembe n'emirembe amina mazima ewaffe olwaleero mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu saavisi yakuzuukira olw'ekisa kya Katonda waliwo abakazi n'abasajja tuzuukira leero osaanidde Yesu osaanidde taata okikozesebo webale Dawudi mbuuza nti atya nanti wulira obwavu obwo n'ennaku eyo olwaleero mu linnya erya Yesu buli mukazi abadde omwavu buli musajja abadde omwavu ng'oli ku Bible Empire obugagga bwa Katonda bwagaba ku Bible Empire bubwo nange olwaleero ajja mu bakazi olwaleero akuzuukiza mu bagagga agenda kuzuukiza bakusange ku siti bwe batakusuubira bakusange mu simu bwe batakuzuubira wesige wangi olwaleero anoonyayo abakazi n'abasajja nga balemerako beesiga olwaleero anoonyayo abakazi abeesigwa mu ye nga bamwesize wangi abasajja abo nga bagamba nti yekubona amazima n'obulamu Yesu wangi ne bw'obakuzira omwekwate olwaleero agenda kufuna kiro amiina yes webale nemange
Webale Yesu. Webale Yesu. Bikwase Katonda. Bimukwase tobisobola. Byonna bimukwase. Bwe tobisobola nange sibisobola kubimukwase. Wadde. Yes. Mazima. Webale sambisa omwoyo mutukuvu twebaza ssebo. Ebiseera bijja mwana wange nyawe ssebo ng'onoonya abaaseka nga totyabalaba. Webale ssebo. Wangi. Tewali. Teribaayo mu Yesu. Osaanidde omwoyo mutukuvu ssebo. Wesige bwesizi. Tewaliwo condition ya lubeerera. Ate naawe okimanyi. Wali oyina engatte ebu n'akasapatu kamu nebyo olina olwaleero. Tewali. Mazima Yesu. Tewaliwo ya lubeerera. Wesige Mukama. Mwebaze. Tewaliwo ya lubeerera. Mwesigwa taata. Waliwo ekisa, waliwo omukwano, waliwo oyo yamanyi we tunaakola. Yamanyi taata. Mugambe nti omanyi. Wabeewo omukazi akyogera, wabeewo omusajja akyogera. Nkyakadde kubanga yamanyi. Nkyakadde kubanga yamanyi. Yamanyi. Webale ssebo. Webale. Mugambe gwamanyi ssebo nzize mu saavisi webale. Nze mmanyi gwomanyi mugenda okukola olwaleero ssebo. Mukazi gwe mugambe nti gwomanyi embaga yange bw'enaabaawo ssebo. Webale. Kyakalira mu Yesu ng'okola emirimu muwala bugwe. Mugambe gwamanyi taata. Yamanyi kabi omwekwasa n'omwatula. Kyakadde. Ogenda kwebaka bulungi kubanga amanyi kw'onookola ki. Waliwo olunaku ng'ogenda kulaba omuwala ng'atambuza embaliga ku mbaga gagamba yamanya nti olayo olunaku lwange lwa mbaga. Yes. Nga balowooza omuwala atambula engato oba emuyinyiga oba omugole engato emunyiga naye ngagamba Yesu gwamanyi wamanya taata wamanya. Waliwo agenda okutambuza embaliga ng'ayingira ennyumba ng'agamba Yesu wamanya nti olwali lunayingira ennyumba yange. Yesu wangi. Nga bagamba bananga omuwala ekiteeteeyi kimukwako ng'agamba nti gwomanyi. Yes. Webale Yesu. Waliwo ogenda okujjukira emigo gya Kanwagi toka Kanwagi wakuba. Wamanya. Ogenda kujjukira emigo gya Kanwagi ogulumize Kristo. Omugambe nakutunuulira gwe Mukama wamanya. Webale ssebo. Mwana gweyagala Katonda n'omutima gumu. Sinza Kristo Yesu wenna webaleyo. Yamanyi. Mugambe gwamanyi taata. Dadi wange gwamanyi. Amanyi tosinziza bwereere oli mu kyaki. Omanyi. Ogenda kutambula nga bagamba banange. Beepanse nedda. Yamanya bwe banaabeerawo. Yes. Omusajja yakudikidde emikono gamba oba abasajja bonna bakuba tebakuba ffe tetukuba twagala bwagazi. Kyakadde bawajjo wali.
nange nina bye nayitamu Yesu n'antambuzako embalika nange nesulako ku Serena okwebala Yesu yamanya mugambe mmanyi omanyi ssebo gwemanyi bwe naabeerawo gwemanyi bwe nawangula gwemanyi bwe noteeka mu kikomere kyange nga sikyapangisa gwemanyi mukama wange nga n'emyaka 75 sinana mugambe gwamanyi waliwo omukazi amugamba gwomanyi olwayo bwenzuukira nange bampiteko siiti dalingi nange ndabeko ekyapa nga kiri mu mannya gange nga bebi aguze gwomanyi Yesu ndabeko emmotoka nga bagigulidde nze nga simanyi wezimumenyi naye ngaagulidde mannya gange omukazi gwoyagala kuzuukira wa omusajja gwoyagala kuzuukira wa mugambe gwamanyi mugambe gwomanyi bwe naawona waliwo kyoyagala kijje kubanga omusinza mugambe gwamanyi ssebo bwe mukwasa bijje kusengawo kojaawo mugambe gwamanyi taata gwamanyi Yesu abakazi nga musagambiza omusajja gagulide kawondo wekwata Yesu abikola ebyo byonna n'agabirira omusajja omukisa ogenda okulaba nga bamugamba Mama Maria Tapala muno okuliranga ennyanyo osaanidde omuwonya ssebo gwamanyi bwe tunaawonanga waliwo omukazi ali wano ku Bible Empire teweeyisaako gwe mukazi gwe naawe oyagala okukola ebyabalungi mukazi gwe musajja gwe oyagala naawe obulamu bwo buzuukire okoye mugambe Yesu musajja gwe naawe oyagala okusulako obulungi oyagala okunaabako obulungi oyagala okukwako obulungi nga naawe tokyeraliikirya bya ssente mukama agaba mugambe gwomanyi ssebo bwe nagagawala bwe nakulaakulana awali obwo bufulaati bwolaba Yesu yaŋambye mukuwe mukyala solooza muvaamu milioni 17 it's your money enjoy your marriage webala Yesu webala omwoyo omutukuvu gwamanyi gwewamanyi bagenda kikola eri abakazi bano n'abasajja abagamba ssebo zuukiza yamanyi agenda okujja mu kujeregebwa wandinyabo wandisebo kyoyagala kisa kya Katonda bwe kijjula mu ggwe kikola ebirungi mugambe gwomanyi gavaayo bwe yakuleka muveeko aleeta mupya olwaleero nywera mupya azuukira olwaleero mugambe tondeka ssebo tondeka olwaleero gwomanyi be nali nensize bye baali bampa babinzijako naye olwaleero leeta birungi ssebo yamanyi yes Lord wulire ekisa ebyendala wulire ekisa olwaleero mugambe ssebo omanyi olwaleero tova ku mataka yiise tunuulire ente gyogenda okamamu ye Yesu Kristo okame byonna byoyagala omugambe wangi yes Lord olwaleero amanyi bwe tugenda okuwangaala mukwate omugambe ssebo leero ndi mu maaso go ssebo ojjuze ekisa kyo kunze juza omanyize bwe naawona yamanyi bwogenda okakawala bamanyi bwogenda okufumbirwa yamanyi bwogenda okuzimba yamanyi bwogenda okuvunuka emmere eyo mwoli olwaleero omanyi yes Lord
waliwo ekisa olwayi mugambe ssebo omanyize bwe nawona akubeezaawo ng'akujjukira webale Yesu okimanyi nti wetaaga okolebwako ebyabalungi nga Yesu yakoze ekisa webale Yesu mukazi kwetula ku Bible Empire tugenda kulangira ekisa musajja kwetula ku Bible Empire tukkirize mu mwoyo gumu tumugambe ssebo tumugambe nti kola bwoti ssebo kola bwoti Yesu taata mugambe taata olwaleero yes abo bonna abaagala yayagala nwanira bakulabe ng'oli eri waggulu ng'otumbedde ng'empungu nanagidde n'okunanagira Yesu webale mugamba alwana olwaleero yalwanira Lazaro paka ngali makombe n'amugjamu ne Yesu webale mazima muyite aha mugambe ekyo kiri mu kuwonya mmeme eyo kyowulira ekyo kiri mu kuwonya mugambe taata sisobola nzize bwe yalwanira Lazaro nwanira ssebo nwanira bamuteekako nejinja n'omulwanira mugambe webale kuba service Yesu webale mukama mama webale mugamba alwane ssabalwanyi akutuuse ku kiruubirirwa bakwasa ensonyi nga ndi ku mbaga ya taata nga mpangudde nange ssebo tebalisobola baswadde taata tebasobola Yesu balimba tulina Yesu omunene yes olwaleero mu linnya lya Yesu waliwo ekisa olwaleero alwana azuukiza ogenda bayitako bagenda kulaba mu maaso kwata tugende mukwano gwange wekwate nywera kkiriza Kristo akola ebikulu oli alwana entalo mugambe mazima olwaleero waliwo wolina okutuusibwa olwaleero waliwo wolina okutuuka olabe ekisa nga kiri ku ggwe waliwo ekisa waliwo omukwano waliwo okwagala waliwo ekisa waliwo oluyimba luno olugamba bwe luti waliwo oluyimba luno mugambe Yesu gwe yajjukira Lazaro gwe yajjukira abakazi n'abasajja be nasoma nawo taata nzijjukira ebyadda lwe nzijjukira olwaliro nzijjukira ate empangula webale gwe alwana najjukira bwalwana ng'ajjukira bwalwana nga bagamba gundi yamujjukira oyo yamulwanira olutalo yamujjukira oyo gwe mulaba mbabazi yamulwanira tajjukira byasooka kubaawo bwajjukira akuyisa mbakuswaza abakusekerera nomagamba taata yanzijjukira yakikola mazima nga bakusekeredde nga bakugeyeza bwakujjukira akola atya baleke baseke ajjukira mulamu baleke mwesigwa mukama owulidde mazima ozukira olwaleero
olwaleero mugambe Yesu yazuukira. Yes, yazuukira lwakusatu. Abaamukuba ne badduka emisinde ne bagamba bannange omusajja avuddeyo makono ayina atambula. Twakola kyaki? Waliwo abantu abagenda okubuuza ne twaloganga waaki, omusajja twalemisanga waaki, omukazi ono twalemisanga waaki, ng'oli waggulu ate nga gwalina obbayamba. Kale twamukolanga byaki ono omuwala? Oyambanga n'obakumira amanda ku mutwe. Yes, waliwo ensi wagenda ogamba ne twakolanga kyaki? Jowani mulira twakolanga kyaki? Nga benenye eri Katonda. Yagamba obasonyiwanga kubanga tebamanyi kye bakola. Mugamba akokyogere olaituzuukira nze naawe. Yes, mazima. Abeko omukazi n'omusajja gwajjukira bya ddala. Yes Lord. Mu mikono gy'abalabe bange balinze baseka dda, okuseka kwabwe kuweddeko. Kati ogenda kuyimirira ku lwazi. Mazima, mikono gy'abalabe bange bagambe. Yes, onyimuse imirire ku lwazi nene ng'okusala. Webale taata, webale omwoyo omutukuvu gwajjukira, gwasasira nannyini kisa, akuzuukize mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu, akujjukire. Ensi ekujjukire bakulabe ng'oyitawo gwe baasekereranga, gwe baateekanga mu mwakaako kaakali kakirya kambuse. Simanya ka boda nga toli wa boda, simanya ke kakanaabe nga toli kanaabe, naye entambula gye watambulangamu mukwano mugambe. Kimale. Aha. Jekira. Jukira Yesu. Nemengo kusa. Yesu Kristo yebaziwe. Atenderezebwa Katonda omulamu. Ebintu bibino bibiri oba bisatu. Buli mukazi ali wano na musajja anjulira. Kibi nnyo mpozifa abalokoka. Naddala abasajja n'abakazi tuli equal. Okuyita ku ekisiwo. Kati twalokoka. Kati tusaba mukisa buli muntu. Naye ddanga tukyali mu nsi. Nolaba kawala akalika ekisiko nga katudde mmotoka nga kugenda kulinnya maaso awo ye taxi. Tewaliwo mukazi na musajja talina feeling eyo. Naye fe abayatula Kristo Yesu tugamba twebaza Katonda amuwadde omukisa. Weebale Mukama eyamuwa obufumbo obutukuvu. Tukyebaliza Katonda kubanga tumanyi vali yakyo. Weebale Mukama. Olaba n'omuwala oyo Mukama wakikola, weebale. Naye waliwo Mukama bw'alina okujjukira. Naye nga ne girlfriend yaliko girlfriend wo ng'akutya nagaleka. Ako kabuuzika naawe. Ng'oli ku kyalo onywa ndeku. Naye Yesu bw'akujjukira agaba ekitiibwa. Kibi nnyo okulaba omusajja gw'ovumanga n'onyoomola n'okola byonna by'oyagala nga be bagagga, naye nga gw'olina omusajja bamuyita mbuzimbwa. Mbuzimbwa alekawo kakaaga. Teyakweyisizaako obubi bwe wamusanga. Naga, bannange, Nola, are you still there? Are you still there, Nola? Naga, bannange, nakwata mu nsawo. Munange twawasa nafuuka na Saalongo. Wanjolizanga engoye Nola. Olwaleero Yesu alina abakazi n'abasajja bagenda okuzuukiza mu kisa.
Nola wanjolezanga engoye omusajja nakubalira emitwalo 5 nogamba bannange kalo bannaleka waaki nze Nola waabo bannaleka waaki naye nga Nola muzimba olubeere yalukulukusa luli ebyaddala twetaaga okujjukirwa ekisa kya Katonda weetaaga kujjukirwa teweetaaga kusekererwa ekyakusekererwa kyamala Nola bakuwa emitwalo 5 n'ogugumuka nogamba omusajja mpadde emitwalo 5 nalekawo waaki Mukama kubo kiri nayitamu nensanga mbuzimbwa omusajja bw'omusanze ampadde emitwalo 5 naye nga nono gwenjoleza mpaka 7 ekise kyazuukiza Lazaalo wekiri olwaleero Mukama Katonda tugenda musaba tuzuukize bwode waka oyina 5 ogwa Kavaali muwala gwe n'olyoka obuguumirira bw'onywa amazzi agokya n'aganyogoga Buzimbwa nagamba obadde ki ku katale osanzeeyo ki yani akugulidde enkoko eyo enkoko mwagiryanga Ssekukkulu naye osanze ekisiwo osanze yagula nkoko 5 naawe wagulidde 2 Buzimbwa tategera kisa kikuliko kyosanze atandika kuyomba watandika okwana bangamba oyina omusajja gw'okwana mu katale simanya wakwana wa nkoko Yesu bw'akuzuukiza mu kisa ensi we yakuteerako ejjinja n'akuggyako ejjinja ensi ekulaba nti oliko ekisa kya Katonda amiina katusome Bayibuli ebyaddala buli mukazi n'omusajja ali wano ku Bible Empire weetaaga okuzuukizibwa okuva ku nze okutuuka gy'oli waliwo we twetaaga okulaba ekisa kya Katonda nga kizuukiza nga tuggyibwako ejjinja ku bulamu bwaffe mbadde ku saaviisi ya mukyala Muliira emisana nensaba ekisa kya Katonda ne mugamba Mukama ekituufu twetaaga okuzuukira ensi bweyitegenda eteekako mayinja tovaayo owunyirira abalala naye waliwo obaosanga nga baliko ekisa kya Katonda nebagamba baba namyalo wabaaki what happened to you kiki ekyakubaako nagamba togenda n'omusajja oyo byansi ate owulira byansi wagenda naye waaki nagamba byansi muleke I told you my friend laba bw'ofaanana nga nakagamba kali mu kamotoka bakayita lakiti tuula tuyiteko wali ka botiiki nagamba naye ng'ekisa kya Katonda kubanga ogamba taata nzijukira abaana be nasoma nabo ng'otya n'okupositinga ekifaananyi waliwo abawala nga wayita mu mbeera nga tosobola kwepositinga ali ewanika omukono tugulumize Kristo waliwo omusajja eyayita mu mbeera nga tosobola kwepositinga waliwo embeera Katonda gye yakugjamu olwaleero nzize okwogera n'abakazi n'abasajja olw'ekisa kya Katonda olw'ebbanga lyetugenda okumala ku Bible Empire olwaleero muwala gwe ulekerawo okwesiba ku mulenzi nga si taata w'abaana bo naawe okyakaabira oyo leka eggulu likujjukire likuduwa omusajja agenda okutegeera bali bannange bw'ofuna omusajja nga yeewuwo nga nze njitaba ewaka wano nabagamba njitaba buli lunaku njitaba ate kati neyongera kuyitaba kubanga nategeera omugaso gwa mukyala Muliira Mukama bw'akuzuukiza ffenna we tuyise tewabadde wangu naye kibadde kisa kya Katonda waliwo abakazi abali wano olwaleero ng'ogenda kuwulya ekigambo kino omulundi ogusoose
ko Bible Empire okuva lwe yatandika ng'ogenda kiwulya omulundi ogusoose olwaleero. Naye Mukama bw'atatusaasira n'atuzuukiza n'atulaga ekkubo ettuufu ery'okukwata, tuba tugenda kulwawo. I'm telling you. Mukama bw'akujjukira akuzuukiza. Mukama Yesu yajja atambula n'azuukiza Yesu Lazaro. Baamulaga nti byonna bamutaddeko ngalo namugamba munnange kati awunya nakunyaza amaze. Oyinza okulaba situation gy'olimu nga twaziyita mudda. Olwaleero munzikirize mbabuulireko ekyama. Olwaleero buli mukazi na musajja ali wano ogenda kuzuukira togwa maanyi. Bateza amatu mwagala olugambo. Naye Mukama wagenda okuyusa okuzuukiza ng'owulidde ku mazima. Mukama zaatuga atugeza ku nete tulemekedde awo. Twali badde tuli Masaka naye twalemera Kampala paka Mukama lwatuwadde ekisa. Kati waliwo omukazi yaggwamu amanyi, omusajja yali yaggwamu amaanyi. Kati njagala owulirize nze. Mwagala nnyo okuseka. Kino tekiseesa bujulizi bwa Mukama Katonda. Akkiriza olwaleero obuwulire. Kiki ky'oyagala Kristo akuzuukizeemu? Waliwo bye yakola edda. Naye nga lw'abakazi osaba obeera mu kyaki obeera no ku Bible Empire. Sometimes tokyajja mu kyaki. Okaka mbeere ku bino ebirala kubanga kuliko ebintu ebirala live bingi. Ng'obeera simanya dating biki. Ng'obeera okwo. My firstborn mu nnyumba eno. Firstborn. Omwana ava mu ntumbwe zange. Bino byonna byolaba ng'olina abaana 5-6. Mukama akola ekisa ekijja n'akuzuukiza n'akuwa mukwano gwo. Bamuyita Kirabo Patricia Muliira. Ali mu senior 4. Bible Empire temumulabangako. Naye mukazi gwo weddemu amaanyi ogamba tewaliwo kisobola kukolebwako kipya. Lazaro teyalivudde magombe. Woli olwaleero Mukama akwesigisiza okulanga oli wansi w'ebbaati. Kiba kitegeeza ogenda kuzimba, ogenda kukulaakulana. Mukama buli lwakulaga ekipya aba agenda kuwa obujulizi. Nze nayita mu mbeera mu bintu bya relationship. Nga mukyala wange mukwano gwange 7 years back. Nga mukwano gwange gwe tunyumya naye mbe nga buli situation yendika aje netolodde agimanyi. Naye nga Mukama ayagala nzikakkane wansi w'omukono gwe ampanirira ampa amaanyi andage ekituufu ekyokukola. Naye nga mukwano gwange gwe ngenda naye mu kyaki nga bwe nali mpita mikwano gyange si mikwano gyange. Firstborn wange Patricia ali mu S4. Singa amasomero gabadde gasoma kuno omwaka alina okutuula S4. Kati mukazi gwe tokweka baana. Ekisa kya Katonda ekigenda okuzuukiza kigenda kuzuukiza nga mugamba taata zuukiza n'abaana bange. Sebo tokwekanga abaana. Abakazi bali wano muli baana 5 ne toyagala bage bwe baba bakudetinga mama obayita na baganda. Yesu n'akuuma ekisa kubanga oganye okwogera amazima. Biyetano. Katonda nagamba Mukama nga anakola ebibye mukazi gwe bakwata n'ofuna olubuto. Omusajja nakwata n'ofuna olubuto. Naye nga Mukama ayagaluddemu amagezi.
waliwo abasajja nga okufuna amagezi notegera nti omusajja yeekolerera wasooka kukwata kagalo fulendiko ogenda okulya akalina olutekagansibijamu afe tebajjamu buto. Kati tuli mu biro nga Kristo atumanyi nga tomanyi nakumanya bwakumanyi naye ngaakumanyi kubanga kyolina kyolina akimanyi. Naye Mukama asangula amaziga. Kyoyagala Katonda akirina ssebo nnyabo. Yokaana 11:25 Yesu n'abagamba nti nze kuzuukira n'obulamu, akkiriza nze newankubadde ng'afudde aliba mulamu. Yesu gwe tukkiriza ye kuzuukira n'obulamu. Mbuuza ekibuuzo, shuwa leero mukyala gwe ali ku Bible Empire, musajja gwe, eggulu libuuza gwe nange, kiki kyoyagala kubanga ye kuzuukira n'obulamu? Kiki kyoyagala kizuukire mu bulamu bwo? Yokaana 11:25 ye kuzuukira n'obulamu. Kiki kyoyagala kizuukire mu bulamu bwo? Ye kuzuukira n'obulamu. Si kwa kufa kwokka genda magombe, naye ayagala akuzuukize ku nsi eno ng'okyamoga ng'okyatenya bukofu. Naawe Debula ogambe nti Mukama yazuukiza obulamu bwange. Nze ndi testimony. My best friend ye Yesu Kristo, naye ne ku nsi yampa best friend ne ba best friend. Nze kuzuukira n'obulamu. Waliwo ekisa kyoyagala kizuukire ku bulamu bwo. Ensi yonna neekukyawa, n'akuzaala n'akukyawa, baganda nabo ne bakukyawa, nga buli wakulaba kulyamu enkwe. Leka Katonda akuzuukiza akuteekeko omunagiro gw'obugagga, obeere mugagga. Tewaliwo omugagga gwe bakyawa. Nkyala buliira, tewaliwo omugagga gwe bakyawa. Bwe baba bakukyaye Mukama akuwa omunagiro gw'obugagga, ate akuwa obulamu obulungi obutali mu ndwadde ate ng'obusinza. Ye kuzuukira n'obulamu. Waliwo oyagala okuzuukira. Nze kuzuukira n'obulamu. Kyoyagala oyagala kizuukire. Ensi eno gy'otambuliramu, my sister, my brother, surely waliwo oyagala wazuukire. Bwe wafuna omusajjawo oba omukyala oba bizinesi mwali bulungi, naye olaba olwaleero weetaaga Yesu azuukire mu relationship yammwe. Omukwano gwammwe guzuukire. Walina omukwano mulungi ne bbaawo, naye oyagala Yesu azuukire. Muwala gwe bw'ogenda mu ndabirwamu bakuyita kaalaala, naye tomanyi kyaliwo. Oyagala Yesu azuukire mu kaalaala we. Muwala gwe weefangako naye leero tekyefaako. Oyagala Yesu azuukire. Kati tokyefaako ne lubi weefangako. Wakubanga pulogulamu ennungi n'oziraga Katonda
ne ziba kati oyagala zizukire ssebo nnyabo weewangayo kati tokyewaayo nawe waggwamu amaanyi kulira ekigambo kya Mukama Katonda. Yesu n'abagamba kkiriza kuzuukira n'obulamu akkiriza nze newankubadde ng'afudde aliba mulamu newankubadde nga bifudde binaazuukira binaaba biramu newankubadde birimu amaziga ganaasanguka binaaba biramu binaabaamu essanyu. Wootalaba ssanyu n'oyita Kristo okuleetawo essanyu ligenda kuzuukirawo essanyu. Abakazi abali wano bonna olwaleero, you know how to interpret verses z'osoma mu Bible. Omanyi why? Wafuna ekisa kiri ku ggwe wategeera nti atalina mukamwana yeekamwana yekka. Waliwo wootaaga okwekamwana bye bino ebiro okwekamwana. Abaganda b'e Masaka weeyayi. Weetaaga weekamwana otuuke ebiro nga tokyekamwana kati oyagala wabeewo ekizuukira mu ggwe. Weekamwanya ekimala. Olwale bwe wetunuulira maama, bwe wetunuulira ssebo, by'okoze ne gyakujje kati ate omwetaaga nnyo. Olwale weetaaga nnyo. Oli mulungi. Waliwo abasajja abeetunuulira bw'ati nagamba ti why me Lord? Why? Waliwo abala abeetunuulira nabuuza why me Lord? Nga Mukama akuwadde omukisa sente zikutteko naye ate abasajja bazikuliddeko olowooza bakwagala bakulimba. Bw'obalabalaba oti olwaleero saavisi wetambulidde bafuluma bagenda. Mukama akuzuukiza akumpeera omwami omutuufu. Tewaliwo ateekonanga ku nkonge. Tewaliwo mutuukirivu oyo aba akulimbye. Batono nnyo. Ate Kristo yabamanyi. Tewali atatomerangako ne musumba we yatomerako. Haleluya. Yesu Kristo yeebazibwe. Ne musumba we yatomerako enkulukuku n'emukuba. Naye olw'ekisa kya Katonda Mukama yakola ebikulu. Eyankolera ebikulu asobolewo. Azuukiza lyekubo n'amazima n'obulamu. Waliwo omukazi agenda okunoonya ekisa, waliwo omusajja agenda okunoonya ekisa. Waliwo neebuuza ne nga Mukama nga nalwa mu kkubo. Ofumbo bwange obutukuvu ate mukwano gwange yali abulina. Kati tusagambiza tetunyiigangako. Tuweereza Katonda mu maanyi. Y'ensonga lwaki tusaba ekisa kya Katonda nkikka ku bakazi n'abasajja. Tweyagala biriyo. Kristo ali masekati gaffe. Kyala mulira. Tonjagala biriyo mukwano. Si nkwagala biriyo ate nnyo. Ha ha ha. Ulululu. Haleluya. Amina. Yesu Kristo yeebazibwe. Waliwo agenda okwagala ebiriyo. Kubanga mugamba nti Yesu okuzuukira n'obulamu nzuukiza nange banjagala ebiriyo. Nange nfuna obugagga obuliyo. Yesu Kristo yeebazibwe. Waliwo omusajja akulinze ku geeti akwagala biriyo. Nga ne bw'okolola ayita. Wanjidde bula. Wanjidde ebuwange. Gyali agenda okwagala ebiriyo. Toggwangamu amaanyi. Tewali ataatomera ku mpagi. Naye weetaaga ekisa ekizuukira mu ggwe. Buli jjinja eryagenda ku bulamu bwe oliveeko. Olabe Kristo mu ggwe.
Haleluya. Aneti Kakoza. Tuli mu church yensonga lwaki nkwogera amannya. Weetaaga okusutibwako ng'ekisa kya Katonda kiri mu famire yo. Kyonna ky'oyagala ogenda kiraba. Ani amanyi akayimba nkwagala biri. Wangi kiwala kyange kikamanyi gwebale Yesu. Kiwala kyange kimbabazi kikamanyi. Kwagala biri. Ekisa kya Katonda weekiri ekizuukiza abakazi n'abasajja. No matter the situation bakuteekako jjinja ki. Kabugo muveeko. Oba yasaba saala ki? Gwe saba saala ezuukiza. Obulamu bugenda kuzuukira. Amina. Yesu Kristo yeebazibwe. Situation gy'olimu Kristo gy'azuukiza. Kyolaba kikutte wayitaawo. Buli muntu mbabuulira wano. Tusaba bingi eggulu liwulira. Era eggulu lisaasira. Era eggulu liddamu essaala z'abakazi n'abasajja abasaba. Naye my sister, my brother, ekigenda okubeera entabiro yo ku bulamu bw'ensi eno kwe kubeera ne famire. Muwala gwe ne bw'onoosaba obuziga emirundi 1000 Mukama abugabo era ajja kuzuukiza ozimbe. Naye weetaagayo erinnya lye bayita. Weetaagayo erinnya. Ne bw'oligula emmotoka n'ozimba ennyumba eziri zitya. Nina ekyasanyudde mukyala mulira yakinyumiriza. Waliwo omuyimbi Shiba. Naye yatuuse n'agamba nedda kati neetaaga. Kati ate nze muwabula alekerawo okweyita nakyeyombekedde, alekerawo kyerangirirako. Yesu agenda muwa oyo agenda omwagala biri byayagala mwagale. Alekerawo okweyita nakyeyombekedde kyombekedde ku mpewo. Mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Akamwa kano katonzi. Kye tweyogerako kituba. Naye buli wogamba nti kati taata nzuukiza mu kino ng'akola. Tebagenda kuddamu kuyita liri, bagenda kuyita mukyala mwebe. Mukyala mwebe ayiseeko wano bannange yapaakinze wano. Ayingidde mu gundi mu mmolo ki. Mukyala mwebe mutandike erinnya eryo ly'olina litandika oddijjanjawaza. Amiina. Waliwo omukono gwa Katonda okugenda okuzuukiza. Bannange service si ya bufumbo. Naye waliwo obulamu bwe oyagala buzuukire. Waliwo oyagala stabilizing financially. Nawe ozuukire obeereko ne faamu wotema ettooke wolundira obukoko. Nawe oli akakoko ng'okajjawo. Emmere ogijjawo. Kanawe ebyo byazuukira nga baana bo basoma bulungi. Kyenjogerako okimanyi. Waliwo kyoyagala kiri mu Kristo. Waliwo okuzuukira woyagala kuzuukire okulabe nga kuli ku ggwe. Waliwo omunagiro gwoyagala okulabaga gwe nga Yesu yagwambaza ggwe. Atenderezebwe kabaka asinzibwe omulungi Yesu. Olwaleero waliwo ekisa. Yokaana 11:33. Awo Yesu bwe yamulaba ng'akaaba n'Abayudaaya abazze naye nga bakaaba n'asinda mu mwoyo. Ne yeeraliikirira
olwalira embeera ekwetoolodde nsaba Mukama emusinzi asinde mu nda ye olw'obulamu bw'oyitamu, n'asinda mu nda ye, n'asinda mu mwoyo neeraliikirira, n'abagamba nti mwamuteekawo omukazi ono, mwamuteekawo omusajja ono ku Bible Empire. Ne bamugamba nti Mukama waffe jangu olabe. Yesu n'akaaba amaziga, obwedda we nnoonya. Yesu olwalira akaaba amaziga ku lw'obulamu bwakusanzeemu. Yesu akaaba amaziga Patrick olwaliro Kristo mwakusanze. Kyoli si kyayagala obeere, azze olwaliro okugjawo ejjinja ku bulamu bwo paatu azze okugjawo ejjinja akaaba lulwo. Bible Empire Yesu akaaba lulwo olwaleero. Asuubira okubanga olwaleero wali badde olina abaana 3 naye baakuteekako ejjinja. Katusome Bayibuli, kiki ekikaabya Yesu? N'akaaba amaziga. Awo Abayudaaya ne boogera nti laba bw'abadde amwagala. Naye abamu ku bo ne boogera nti omuntu ono eyazibula amaaso g'omuzibe w'amaaso tayinza kulobera ono kufa. Nti Yesu byazze akola tasobola gamba muwala gwe musajja gwe nti genda olabe ekisa kya Katonda olwaleero. Nti bye yakola byonna ne byakola olwaleero ne kakati ng'ali mukola right now, nti tasobola kulangirirako kikubeeko. Haleluya Yesu. Titasobola kyogera wanje. Awo Yesu bwe yasinda nate munda ye n'atuuka ku ntaana. Yali mpuku ng'eteekeddwako ejjinja kungulu. Mukwano gwange, oli mu nsi nnungi, baakuteekako ejjinja. Abawala be wasooka mu nsi eyo bazze bafumbiddwa, bafunye abasajja bagenzi, naye obulamu bwo bwateekebwako ejjinja. Ne Yesu okaabya amaziga olw'embeera gy'akusanzeemu olwaleero. Akaabya amaziga olw'embeera gy'asanzeemu omukazi n'omusajja ali ku Bible Empire. Yesu asinze mu nda ye n'akaaba amaziga ku lulwo ne ku lwange. Kireetera Yesu nga naawe okkiriza n'ogamba Yesu zuukiza obulamu bwange, kino nkikoye, nzijjukire olwaleero. Ensi eteekako amayinja, mukimanyi ekyo? Mukazi gwe musajja gwe, ensi eteekako amayinja. Abantu tebagala kulaba ng'oli successful. Naawe okimanyi mwana gwe. Ne gw'oseka naye yakulimirira ebbali nti akawala ako kabi. Akasajja tekalina mazima mukko. Naye ng'omanyi mukwano gwo naye nga information yagikuggyamu. Amazima g'omubuulira ge gakutega. Ly'ejjinja lye baakuteekako. Olwaleero ozuukira. Olwaleero ozuukira. Bible Empire ozuukira. Waliwo abantu nga ye ateekawo jjinja ku bulamu bwo. Oba kyenjogera waliwo omukazi akijjamu meaning. Lazaro olwaleero ekyamuzuukiza
yayina enkolagana ne Kristo naye ng'abamwetolodde baagala muziika. Ensi ekwetolodde yagala kuziika mukazi gwe musajja gwe. Olwaleero yita Yesu azuukiza obulamu. Agenda kuzuukiza ebibyo byonna. Kubanga kwe kuzuukira n'obulamu. Togenda kuzuukira nti wafa. Waliwo situationi nga bakazi bakuteekako ejjinja n'abasajja. Weebuuza lwaki tozaala? Weebuuza lwaki tofuna musajja? Naye nga boogabira ku kikyo. Boogabira ne ku idea. Nga ye kozi. Bagamba nti omuwala oyo bw'alifumbirwa tunaddamu ne tufuna. Bambi okoze obakoleredde. Omusajja oyo wali wasa. Bakuteekako ejjinja. Nebyokola bifa. Naye zoba wozifuna. Bakuteekako ejjinja. Ate abakazi muli wano n'abasajja muli wano. Temukkiriza nti abeewa basobola okukufuukira akayinja mu ngatto. Abakazi muli wano n'abasajja muli wano ku Bible Empire. Temusuubirayo nti abeewa basobola okufuukira ekirala. Kirungi nnyo omukazi n'atambulira nga mwoyo mutukuvu ogenda kuwangula. Olwaliro okusabira ekisa ky'okuzuukira. In whatever situation gy'oyitamu. Naye ate nsaba Mukama akwolesa amaaso ge. Akubira ettooki. Mu bulamu. N'abantu abakuliraanye. Olwaliro ekisa kya Katonda weekiri ogenda kuzuukira, ngenda kuzuukira. Naye Mukama agenda kukubira ttooki. Asobola ayize ebintu byonna. Kuliko abapakati. Njagala owulirize bulungi nnyo nga tusoma ennyiriri zino nzisomye. Oyinza okuba obaddeko ne mu saavisi ku pasita w'oluzungu nga asoma Lazaro. N'ebino mbyogera mu Luganda. Yesu n'abagamba nti muggyeewo ejjinja. Maliza. Uli amaliza we wammwe. Maliza. Mwannyina wo lye yafa. N'amugamba nti Mukama wange, kaakano awunya. Kubanga yakamala ennaku nnya. Ensi esigale gamba yaggwamu. Waliwo abalala abasoma. Yakoma na mwezi 4. Muleke oyo tugende n'egundi. Oyagala muwala wakuwasa. Kaakati onoonya ali e Germany. Nga waliwo n'omuwala ali wano. Ayina n'empisa. Muleke oyo naawe. Tuganye ayina obutuuze. Asobola okujja. Naye muleke ali wala. Wano waliwo abawala nga babiri kola choice. N'agamba njagala oli ali e Germany. Gwe njagala okuwasa. Waliwo ensi ekubulokinze nga ye wammwe. Kyokka Yesu. Waliwo abantu abakulemesezza nga balya mu ngalo zo. Bagamba oyo awunya naawe alina wala muveeku. Kana kawola kegamba kalina emyaka 22. Ate oli alina 33. Omwagaza alina 35. Waliwo bamaliza nga bayimiriza ekyamagero. Olwaleero wabeewo omukazi n'omusajja agamba buli maliza yayimirira mu byange. Yesu atuuse. Agambye muggyeewo ejjinja. Awo Yesu bwe yasinda nate mu ndaayi n'atuuka ku ntaana. Yali mpuku nga kuteekeddwako ejjinja kungulu. Yesu n'abagamba nti muggyeewo ejjinja. Omuwala olwaleero awangula. Omusajja awangula ku Bible Empire. Muggyeewo ejjinja. Maliza. Waliwo abakazi abataagala babuulira amazima omwoyo omutukuvu ng'ayogera eri ekkanisa. Nayogera
ogenda okulya kakama musumba kyekyo bannange kyekyo. Bannange mugyewo ejjinja. Oli omuwala gw'onoonya oba omusajja gw'onoonya nazirwanako, alina abaana 5, alina abaana 3, ate kali kawala kagundi kakamala nagundi na campus tekayina mwana. Naye nga Yesu omusajja ono mugwolesebwa oba omukazi ono yamulaga ggwe, naye ogenda okuwulira ng'abaali bakiyimiridde mu beewamu wennyini mu nnyumba. Omulabe wanaabanga wa mu nnyumba. Ogenda okuwulira nga yayimirira mu sakisesiyo, wayitawo emyaka ng'ejjinja lyavaawo, bamaliza ne beeyongerayo, abaakubika nti wawunya. Yesu n'amugamba nti sikugambye nti bw'onokkiriza onoolaba ekitiibwa kya Katonda? Kati mumala okufumbirwa, wayitawo emyaka nga3, abasajja tetwogera nnyo bati nani. Naye mukazi oyo sengaawo, oba oyo omuvubuka oba oyo omuwala muganda wo, mamaamu abazaalayo omu, n'akusomerayo abantu nga 3, nagane abo abantu abo baganda bo. Abasajja tusirikira ebyama, n'ogamba n'otandika okweteteggula. Bwe nalita n'alikwata gundi n'alikwata gundi n'alikwata, oyo senga adda ku taata wange kennyini. Mumama ndi wakuna. Webale nti maama wo twali ku woteeri n'aŋŋamba nkuleke. Bino ebifaananyi nabiteeka ku Google, maama we yagamba nkuleke ogw'ensimbu. Waliwo abawala bali mu relationship naye nga maama we yafuuka eyakuteekako ejjinja, eyakulangirirako okuwunya. Munange omwana oyo yakulyamu ekiwunya kuva ku myaka 14 awo nga kavubuka mutawaanya, nga ndanaaza mwana bombo, yalemeramu okuwunya. Onoomugumira muwala wange akukuba amagi naye ate akwogerako bulungi, onoomugumira muwala wange. Omusajja n'agamba nga bwembeera naye tawunya, naye nga maama wo eyakuzaala. Mwensi eno esaana kwetegereza mu Kristo. Waliwo abakazi bye muyitamu ng'oyolesebwa n'okwolesebwa musajja gwe, naye nga ky'oyitamu ejjinja baali kuteekako ddene mu kiwatu, mu kifuba. Mwebuuza mukazi lwaki tazaala, musajja lwaki tazaala. Waliwo abakazi n'abasajja abanjulira wano ng'ekiro kya leero ogenda kuzuukira lwa kisa kya Kristo Yesu. Ogenda kuzuukira lwa kisa. Waliwo abakazi muli wano bannange nga singa wawangula dda, wakula nsigadde weesibye ku bakadde bo, ogaanye okutegeera ekisa ekiri ku bulamu bwo. Yesu akwolesa buli lunaku. Nagamba mwana gwe nakuwama osanga mu kitaawe n'ennyoka ekitiibwa, ennaku zo zibeere nnyingi mu nsi eno. Naye naawe yakuwa amabeere nga nnyoko obeeremu amagezi. Nti naawe waliwo abagenda okuyita maama enkeera. Beera ne kireeva gye waggulu. Yesu Kristo yeebazibwe nnyabo ssebo. Waliwo abantu abalina okwetegeera mu kisa ekizuukiza. Ofumbiddwa, ekikuzunze wammwe kiki? Genda kulaga nnyoko nti omusinga. Abantu balina obujja ne ku baana baabwe bwe bazaala. Omwana wange alina emmotoka, nze nnyina sigivugangako, ntuulamu ntuule. Waliwo abakazi abalemesezza abaana baabwe ogenda mu maaso, n'abasajja
nga be babazaala. Waliwo abooluganda nga bakusibira ekikookolo. Olwaleero mu linnya erya Yesu omwana Katonda omulamu, mukazi gw'ozuukira, musajja gw'ozuukira. Olwaleero nzize kwogera kigambo kya bunnabbi eri omukazi n'omusajja ali ku Bible Empire. Kya bunnabbi. Buli ekyakubaako nga bakuteekako ejjinja mu linnya erya Yesu omwana Katonda omulamu, ngenda kukulangirirako ekigambo kya bunnabbi. Ekyo Kristo kyanneesigisiza ngenda kirangirira eri omukazi n'omusajja. Olaba bibyo bw'oyogera n'abeewammwe, oweewa omuganda wo bw'akulaba ng'oli mu bufumbo mutebenkedde. Ogenda okulaba tumanyi kigenda mu maaso. Ogenda okulaba omwami yali akusuusuuta atandise okwenda. Omukazi yali akwagala ennyo afuuse ekirala. Abakumanyi ng'okyali kaana kato bafuuse ekirala. Yesu Kristo yeebazibwe. Ensi enfuuse ekirala ekwetoolodde. Naye Yesu ate wagenda okuyisa abagambe bamusumulule mubeere ku mbaga ye. Mumulabe ng'azimba ennyumba ennene. Mumulabe nga bwe mumugeyeza mu myaka nti buno ayingira 4 kwana mugumu. Katonda akola ebyewuunya akuwa embaga. Ate Katonda akuwa eddabu ogenda okugira bwoti okukinala bwoti okukinale bwoti mukazi gwe nga balongo. Asobola eyajja Lazaro emagombe olwali azze okujja omukazi n'omusajja mu kivume eky'ekika eky'emikwano. Weebuuza lwaki towangula? Naye waliwo emikwano. Ako katabani ka gundi, kawala ka gundi. Oli mwala mulungi naye tomanyi kyabaawo. Haleluya. Katusome Bibuli 11 lunyiri lwa 40 mwemu. Awo ne bajjawo ejjinja. Yesu n'ayimusa amaaso waggulu n'ayogera nti, Kitange, nkwebaza kubanga wampulira. Awo olwaleero Bible Empire n'eyimusa amaaso eri Katonda. Awo ne bajjawo ejjinja libadde ku mukazi n'omusajja. Yesu n'ayimusa amaaso waggulu n'ayogera nti, Kitange, nkwebaza kubanga wampulira. Nange namanya ng'ompulira bulijjo. Naye njogedde ku lw'ekibiina ekinneetoolodde bakkirize nga ggwe wantuma. Nange njogedde olw'ekibiina ekinneetoolodde ku Bible Empire nti ggwe wantuma. Aleluya. Yeebazibwe Mukama. Bwe yamala okwogera bw'ati n'ayogera waggulu n'eddoboozi eddene nti Bible Empire Ministry mufulume mujje okuva mu bizibu n'endwadde n'okusoomozebwa okubadde mu bulamu bwammwe. Mufulume mujje mwenna mu linnya erya Yesu omwana Katonda omulamu. Ti Bible Empire mufulume mujje. Akuyita Mukama. Akuyita Yesu, fuluma gye. Ove mu ndagaano z'ekika. Ove mu ndagaano ezaali zakusiba Bible Empire, fuluma gye. Haleluya. Eyali afudde n'afuluma ng'azingiddwa mu bulago, amagulu n'emikono n'ekiremba nga kimusibiddwa ku maaso ge. Awo Yesu n'abagamba nti, mubasumulula abali ku Bible Empire ekiro kya leero,
mubaleke bagende mirembe. Haleluya. Eyali afudde n'afuluma. Kwegamba bali bafudde. Abali bakufudde mu ng'embeera yafa mu bulamu bwe nga bazingiddwa. Oba bakuzinga mu ki? Oba amagulu go bagasiba ki? Oba amaaso go bagasiba ki? Oba ekiwatu kyo bakisiba ki? Oba omugongo go bagusiba ki? Bakuyita. Eggulu likuyita. Olwaleero Mukama akuyita okuva mu ndwadde ezikwata amawuggwe emikono, emigongo, amagulu, amaaso, amatuugo, emitima. Eggulu likuyita. Akuyita. Akuyita Mukama waffe. Akuyita. Mugambe Mukama, nvuddeyo taata w'omu. Nvuddeyo nannyini kisa, nannyini buyinza, nvuddeyo. Akagamba akanyumira kaakano. Yesu n'abagamba nti mumusumulule, mumuleke agende. Mukama wange Yesu, nkugulumiza nkutenda. Ekiro kya leero ssebo. Weebale okikoze eri abakazi n'abasajja. Weebale oli mulungi ssebo. Ayi kabaka gwe yazuukiza Laazaalo mu mafuta go mwe tuyimiridde. Weebale gwe aggyeyo buli mukazi n'omusajja emagombe. Kitange weebale gwe aziri amagombe ku lw'abakazi n'abasajja. Tukusinza ku lw'eddoboozi eddene eryeriita. Ndaba ekisa kyo nga kiyita eri abakazi n'abasajja. Ndaba amaanyi g'eggulu nga geeraga eri abakazi n'abasajja. Kitange zuukiza buli ekibadde kyafa mu bulamu bwaffe. Otuwe kijja Mukama. Laazaalo bwe wamugye magombe yadda nabipya ku nsi eno. Kitange buli mukazi n'omusajja mugye magombe w'ebyenfuna, w'obulamu, w'ebyakwata. Emagombe ng'omukazi oyo aludde mu bwasingo. Emagombe ng'omukazi oyo talabanga ku baana. Omusajja oyo nga talabanga ku ssente. Kitange buli ekyakwata buli mukazi yamanyi n'omusajja yamanyi. Kitange gwe kuzuukira n'obulamu bwe wagambye, era ky'ekigambo kyo ssebo. Zuukiza buli mukazi n'omusajja mu situationi zonna, kubanga oyinza ebintu byonna. Zuukiza buli mukazi n'omusajja ekiro kya leero, twebaza. Oli mulungi osaanidde, kubanga Yesu n'abagamba nti nze kuzuukira n'obulamu. Akkiriza nze newankubadde ng'avudde aliba mulamu. Ssebo ebibadde bifudde bingi, naye ekisa kyo kitumale olwaleero. Ye Yokaana 11:25 lwe lunyiriri olwo ssebo. Kabaka ssebo bwe kuzuukira n'obulamu. Akukkiriza alibeera mulamu emirembe n'emirembe. Ssebo bingi ebibadde byafa mu bakazi n'abasajja ssebo. Zuukiza obulamu bwaffe, zuukiza ebiri mu nda yaffe, kubanga oyinza ebintu byonna. Mukama wange nga mpanise emikono gy'oli, oyinze buli mukazi n'omusajja. Kitange nkoowola ekigambo ky'obunnabbi ekyo ekiri ku kameme kange. Taata akameme kange kalungi, kaagaliza bulungi era kakola bulungi. Kitange akameme kange nkafuka mu maaso go ssebo. Ozuukize buli mukazi n'omusajja ekiro kya leero. Mu byetaago, mu bulamu, mu mirembe egiwangula. Kitange zuukiza buli mukazi n'omusajja. Njogera ekigambo eky'obunnabbi ekyo kiri wansi w'olulimi lwange. Ti buli mukazi n'omusajja ali ku Bible Empire. Olibeera mulamu, olibeera n'obulamu obusanyusa Katonda. Oliko ebirungi eby'ensi eno. Katonda omulungi oyo akuwe obulamu, ampa obulamu. Kikulangiriddeko nga musajja wa Katonda. Kibeere gy'oli ne famire y'emirembe n'emirembe, amiina. Nangirira obujulizi bwa Katonda n'ebirungi ebiva eri Katonda. Nangirira ezzadde, nangirira obufumbo obutukuvu, nangiridde obugagga bwa Katonda, nangiridde obulokozi bwa Yesu Kristo. Kino kigambo nkikulangiryako ng'omuweereza wa Mukama Yesu. Kya bunnabbi kiragula gy'oli, kikubeere gy'oli, kikubeere gy'oli mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Nkyogera n'eddoboozi eddene eryo eryayita Laazaalo okuva emagombe. Ti mukazi gwe, musajja gwe, genda olabe obulamu bwa Katonda obulungi. Genda obeere mulamu,
omuwanguzi omulamu emirembe emiramu ku baana bo n'ezzadde lyo kibeere gyenyi kibeere gy'oli mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nga tusabye amen. Ozuukidde mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu, ozuukidde mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Wabeewo akitoola mu maanyi Katonda kimwereko ne connection 3 mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Haleluya, haleluya. Ayi Mukama wange ekyo nkitodde mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu kubanga nange nkyetaaga ne famire yange ekyetaaga. Kitodde okuva mu nsonda ennya ez'ensi, kimbeeko kibeere ku baana bange ne famire yange yonna mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Kitooledde Bible empaya yonna kigibeeko mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Haleluya, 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 haleluya. Twebaza, tusinza, tugulumiza. Amina. Akikoze. Amina Yesu. Haleluya. Amen. Amen. Yebazibwe Mukama, tenderezebwe Kristo Yesu. Tumuddize ekitiibwa n'amatenda nti mulungi. Agulumizibwe Kabaka wa Kabaka, mirembe n'emirembe. Amina. Amina. Twebaza Katonda. Tumuddize ekitiibwa mu linnya ly'omwana we Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Haleluya. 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 Isaale ntuginnyika mu musaayi gwa Yesu Kristo okukola ebijulizi, okukola ebyekisa, okusaasira, okukola ebyewuunyo, okukola ebyewuunyo eri omukazi n'omusajja mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Mukama Katonda akolera ebirungi ebyekisa ne famire yo mu linnya erya Yesu, kubanga omuwendo gwo mulungi n'ekisa kye kirungi. Tumusinza, tumwebaza, tumuddiza ekitiibwa n'amatenda. Kabaka wa Kabaka n'omuwendo gw'ogwo gubeere gy'oli emirembe n'emirembe. Amiina. Mukwano gwange neebaza Katonda ku lw'abakazi n'abasajja abayimira ne Bible Empire olw'ekisa kya Katonda. Webale kwagala Kristo, webale kuweereza Kabaka. Nawe washaringa enjiri, may God bless you. Akumpeera omukisa omunene obutalina buyinike. Mukama Katonda akikoze olwaleero kkiriza nti akikoze mulungi, akikoze. Amiina. Mukama abampeera omukisa omulungi, naye agamba nti awo omwavu abawoze Katonda ebbanja. Yimiriyako ne Bible Empire tubeeko abantu betuyimirira nabo mu bintu ebyokulya. Bw'alaba ekiri e Uganda, saba Mukama Katonda akumpeera ekisa oyimireko ne Bible Empire. Twagala genda nga twongera okuyamba ku bantu abatalina kyakulya. Olw'omuwendo gwa Yesu Kristo ye gugenda okuba nga owoze. Amiina. Mukama akole ebikulu eby'amaanyi akusobozese. Amiina. Kikubeeko nange kimbeeko nga Mukama atukozesebwa ekisa. Haleluya. Omuwendo gwa Yesu gwe gulekedde. Yes. Omuwendo gwe gulekedde. Okubeera naye tekyenkanika. Okola naye tekyenkanika. Omuwendo gwa Yesu. Mukama nsaba ampeeyo abantu 3 oli wano ku Bible Empire oyimireko ne Bible Empire. Haleluya. Nsaba Mukama akuwulirize obeeremu abo 3 oyimireko ne Bible Empire. Sijja kunnyonnyola lwaki, naye itako kugundi kwa WhatsApp gambe nti Musumajala kuyimirako ne Bible Empire. Kiwulire weweeyo oyimireko ne Bible Empire. Sure. Weereza aka message ku WhatsApp tukkirize Katonda gambe nti Mukama ajja kuyimirira ne Bible Empire. Waliwo twagala okuyimirako oyimireko naffe. Amiina. Omuwendo gwa Yesu nga guli naawe gugenda kukola bikulu. Amiina. Amiina. Omuwendo gwa Yesu Kristo mwe tusabidde ekisa nti ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimo kw'omwoyo omutukuvu kubeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitagwawo. Amiina era amiina. God bless you. Omuwendo gwa Yesu. Webale Mukama. Webale ku lw'omuwendo. Tusinza. Webale Mukama. Tekyenkanika.
God bless you. Akumpera ebirungi eby'ensi. Akuwa essanyu ly'obulokozi. Tusinkane omuwendo gwa Yesu Kristo gubeere naawe. Gusule naawe emirembe n'emirembe. Amen. God bless you. Tula. God bless you.